gibadde Emiranga Myereere wano ku kitebe kyaffe ekya Nation Platform ng'omubiri gwa mukwano gwaffe omubiri gwa mulwanyi munnaffe gutuusibwa wano mu maka gaffe e Makerere Kavule era nga bambi ono abadde gatekeeper waffe abadde tumaze naye emyaka egisoba mu 6 okuva lwe twayingira struggle eno mu mwaka 2017 nga His Excellency Kyagulanyi Ssentamu Robert Bob Wine agenda ekyaddondo East era nawangulira waggulu nnyo. Baganda bange, mikwano gyange, mukwano gwaffe ono ekyatuvudde ku maaso atulumye nnyo kuba abadde wa mazima si be bano abeeyita ab'ebitiibwa abaagala obwagazi ebyokubba obubbi era abaagala obwagazi ebyokusaanyawo. Mukwano gwaffe tujja kumeesinga nnyo naye ne tusaba Omukama akuwa ekyomolo ekitaggwaawo n'ekitangaala eky'olubeerera kikwakire otebenkere mirembe amiina. Ayi Mukama muwe ekyomolo ekitaggwaawo n'ekitangaala eky'olubeerera kimwakire atebenkere mirembe amiina. Kabadde kaseera kazigizigi gabadde maziga meereere naye tusaba Mukama Katonda asigale nga atugumya kubanga ewatali Katonda tewali ate kye tuba tugamba. Mukama yalina otugumya ate n'atuyisa mu kaseera kano ak'okusoomozebwa kubanga muganda waffe ono olunaku lw'egyo yabadde mulamu n'ekitugyeko enviiri ku mutwe tebukedde ku makya nga batuwa amawulire g'okufa kwe. Tetumanyi kyavudde ku ki, tetumanyi era lwaki, naye tusaba Mukama oyo mwennyini atusaasire era tusaba Mukama Katonda waffe omulungi nnyini byonna nnyini eggulu atusaasire muganda waffe amuwe ekyomolo eky'emirembe n'ekitangaala eky'olubeerera kimwakire atebenkere mirembe amiina. Ayi Mukama muwe ekyomolo ekitaggwaawo n'ekitangaala eky'olubeerera kimwakire atebenkere mirembe amiina. Ayi Mukama omwoyo gw'omugenzi oguwe ekyomolo ekitaggwaawo n'ekitangaala eky'olubeerera kimwakire atebenkere mirembe amiina. Naawe bonna abaamuse muganda waffe ono abadde omusajja omukakkamu abadde talina buzibu bonna abeenyigidde mu bikolwa eby'okuggyawo obulamu bwe Mukama tubakwasizza kubanga gwe liiso ddene era gwe obamanyi bwebanga tekwabadde kusalawo kwo nga just abantu b'ensi eno nangirira omukisa eri famire obakuuma obagumye obanyweze Mukama Katonda era basobole okutambula obulungi bagenda okuziika. Nsabidde buli ssekinoomwazi wano omukisa nigwe omukisa gwa Katonda Kitaffe n'Omwana n'Omwoyo Mutukuvu gubeere ku bulamu bwammwe, gubeere ku baana bammwe, gubeere ku maka gammwe, gubeere ku buli kintu kyonna kye mukwatako engalo mu linnya erya Yesu Kristo Mukama. Olutalo nga luwedde tuliyambale engule, tuliyambale engule, tuliyambale engule. Olutalo nga luwedde tuliyambale engule, tulizimba mu Uganda, tuliyambala engule zimasamasa. Haleluya. Olutalo nga luwedde tuliyambale engule, tulizimba mu Uganda. Mukama abeere namwe. Thank you, Bishop Tomusange. Tugenda kuvyowinga omubiri naye nga tugenda kusooka n'abakulembeze. Tugiseewo buno obudde tugenda kuba kaboko tugenda mu kubako eriiso erisembayo tugenda kuyita wano wetudde eno kaboko mubule gwe bagenza gubekkula obudde buno ate abakulembeze bamemba ba parliament bameeya basipiika eyakoze ku kyamabugo badde nsaba bokisi ogireete tugiteeke wano ng'afudde abadde soja That's a good number.
Sajira. Si c'è tutto solo ci li tutte poi waso bane tutambule bueno wali okay chili lo sapete un capire a face naye nga enkya wali era okusabira omubiri gwe wamu ne famiri esseeka abanasobola okubeerayo kubeereyo mulungi katonda amuwa ekyokole ky'emirimu bannaye muveewo wano banange okumusabira kugenda kubeera kireka ku CSI Wembule otambulamu katono onotuuka ku kyaki y'abasebenzi noyambuka waggulu okusabira omubiri gw'omugenzi enkya kugenda kubeera kireka ku CSI nga ku Wembule ebudinje twakuli mugenda musabira ku ssaawa 10 enkya ekireka nga ku Wembule ssaawa 10 enkya bagiyita Christ Sanctuary International CSI Church ekireka enkya ate okuziika kugenda kubeera Paida ku lunaku lw'omukaaga Paida Town Zombe District enteekateeka weziri zigenda okutwala abantu abanamuwerekera mwebale nnyo
Jina bajita kwa nesa yayo kugamba vision yayo Mana
Sabula aliwa. Awa kamera.
muteredde ali ku Lujo TV embeera bweri akaseera kano wena aliko embeera bweri embeera bweri Lujo TV nga tulinze kwadera muganda waffe bagenda giteeka mu motoka omu obuteya muganda waffe bagenda giteeka mu motoka omu gyoli mukulaba